Bannakenya n'amawanga gatulinaanye nga balindirira ebyenkomeredde ebivudde mu kulonda. Bannabyabufuzi aba wano baliko byeboogeedde ku byakalangirirwa. Ebiriwo biraga nti Uhuru Kenyatta akyala ebyalayira Odinga. Wano mu East Africa si mu Uganda yokka. Teri mukulembeze akyali mu office awangulwa. Nebweba Kenya, nebweba wa, achari mwofisi nga yesi imbyeo, teri nomu, yalia wangudua. Wano mu Uganda, cheyongera yo, sibu tawangudu waboka, teri na yalia genze mwofisi eyo, nga ise mukalulu. Mbuli ayingira ofisi, ayingizi wa mundu. Mbuli afuruma, afurumizi wa mundu. Yeah, kulia UPC jima kena. Atubuli dento kulonda kwa miaka gy'ekinaana UPC kwe yawangula wano mu Uganda kwali kwa mazima nene bagamba nti kwabibwa. In that coming from a UPC perspective, I know for a fact that UPC won the elections in 1980. But there was this creation of doubt and that has continued to haunt and play a role in the politics of Uganda. Baniraba gamba nti ebive Kenya nti waliwo abatizetize ebyuma bikalimagezi. Eno ensonga esaana etunulwemu kubanga kyekinyusi okusobola okulangirira okulonda okw'amazima n'obwenkanya. The concerns raised about the hacking of the electoral system is something which needs to be followed thoroughly. Nibatubba with the broad right. We just sit and say, you know, batubye embeera n'ekolaki. Because even now the government is money. Ntineo baba, iraba ntubagina kutambula, bagindiba kulichi. Kari noruwecho, obururu, tewina che wukola mkuchusa vya mkule mbeze. Echo chichitegeza. Irana fenga chivade wano, bulikaruru kona, electoral commission, irangiri ranga teina kwe sinzira. Iratu achika kasa mkoti, supreme koti, nechikirizi wecho. Besi jaga matiba na Uganda vale mekuroza nti ya pondo ka. Era abamu abalowooza Besigye yeesimbyewo mirundi mingi anoonya ki mu kwesimbawo entegeera yaabwe nfunda nnyo. Ono agamba nti akyalina enteekateeka ez'okusigukula Museveni mu buyinza. Namuwangula. Takyaliyo. Namuwangula n'emyaka gyonna gy'ayina na biki oba yabatizibwa ddi namuwangula. Era nze omulimu gwe nnina kuva mwaka oguwedde kwe kukola kyonna ekisoboka kugimugobamu. Jingo Francis, NTV Akawungeezi.